Webale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle, amannya nzisiga wamulishit. Kyaddaaki satellite y'eggwanga erya Uganda, enonono nga yakolebwa ba inginiya okuli Ediga, Mujuni, Bone, Omara ne Derrick Tebusweke, wano nga beegattiddwa wamu ne Muku University mu ggwanga erya Japan. Esobodde okubanga mwattu esindikibwa ku makya g'olunaku olwaleero zibadde ssaawa 11 n'eddakiika 27 ez'okumakya. Kale kyaddaaki kimaze ne kituukirira, omanye jjo byagaanye olw'ensonga ya Aramu ey'omuliro yagenze maaso n'okubanga erabula ne basooka bayimirizaamukko nga beetegereza ekigenda mu maaso, abantu bagenda mu maaso n'okubanga boogera. Naye munnange kimaze ne kiyitamu n'esobola okubanga etumbiira mu bbanga okugenda gy'erina okugenda ate etandika okukola emirimu gyayo. Kati kaakati era lunaku lwa mande ku Clock Tower wanabakuumadde bagenze maaso n'okubanga bazoganya aba bodaboda abatalina bisaanyizo. Jukira omugoba wa bodaboda olina okubaako ne by'otambulirako nga biriwa, olina okusasula omusolo, olina okusasula omusolo bikiyo, olina okubanga wakisasulira omusolo. Ekyokubiri olina okubeera ne driving permit, olina okubeera ne element, olina okubanga mu butuufu pikiyo eyina indicators n'ebirala. Kati baneeno be bagenze maaso n'okubanga bakwatira piki zaabwe, bagenze maaso n'okubanga bazoolekezaawo ku CPS. Mu bano abakwatiddwa tebataliza na Muyindi. Omuyindi naye bamukutte, jukira buli muntu gwe bakwata akanyagamba Afande nsonyiwa. Afande nsonyiwa munnange. Kati omuntu yakedde ku makya okugenda okunoonya akawogo, okunoonya ekyokulya, era oba ne bbaawo nga yakedde mu kibuga era ng'atera okukolera mu bitundu byeyo ku Clock Tower, sinakindi kasita abanga akolera mu kibuga, okubireka akasimu omanye embeera ki mwali olw'ensonga nti piki zigeze maaso n'okubanga zikwatibwa ezo abo abatalina bisaanyizo. Kale bwe bityo ebibadde amakya g'olunaku olwaleero, naye nga kino ekikwekweto kigenda gendera ddala mu maaso. Bakwata bonna bonna abali ku nguudo nga baziriko mu bumenyi bw'amateeka, era kino bagamba nti kigenda kuyambako okukendeeza obubenje, kubanga waliwo akatambi akaafuluma akalaga obubenje bw'omwezi ogw'ekkumi okulagira ddala nga bonna bonna kumpi bulimu ababoodabooda, abamu nga bayingirira emmotoka, abamu nga basala ebitaala n'ebirala. Kati kino ekikwekweto kikyagendera ddala mu maaso. Bw'oba alina omuntu wo ng'avuga pikipiki, amukubira akasimu omulabule omugambe munnange fuba okulaba ng'ogula element, fuba okulaba ng'ofuna side mirrors. Ababooda abamu mumanyi okuvuga pikipiki nga teziriko side mirror. Kati ebyo byemu kwe muyina okubanga mugula, kubanga singa piki enaakwatibwa ate ojja yita mu prosesi mpanvu fuba okulaba nga ogifuna ng'edda mu mikono gyo. Kale mwewale ekyo, ndoza kansuubire nti nakyo mukitegedde. Kati kaakati awo nga tugenze mu maaso n'okubanga tuvaawo, omukulembeze w'eggwanga yayongedde okukakasa nga yebongedde okukola obulumbaganyi ku nfo z'aba ADF endala mu ggwanga erya DRC. Kati zino nonono bagenze maaso n'okubanga bazisuulako bomu. Jukira eno yatumibwa Operation Shuja nga bagenda mu ggwanga eryo okufuba okulabanga batebenkeza emirembe. Jukira bomu ezagenda maaso n'okubanga zitulika, ezimu zaatulika mu basi, endala neetulikawe kukoma mboga, endala ku Parliamentary Avenue, ate endala negenda maaso n'okubanga etulikira awo ku CPS. Kati bano ne bagamba bagenda maaso n'okubanga oba bagenda maaso n'okubanga bakola ekikwekweto okugenda mu Congo basobole okubanga bafugaza abajambula aba ADF era baba babokube oba bagende maaso n'okubanga
babo ogoroza era kyebagenda ddala maso n'okubanga bakola kale ebikwekweto bwe bityo bikyagenda maso n'okubanga bitambula saidi eyo zisigawa mulishiti.